Ebula ennaku bbiri zokka ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo wano mu ggwanga ekya Uganda National Bureau of Statistics batandika okubala bannayuganda ng'enteekateeka eno etandika mu kiro ekikeesa olwokutaano lwa wiiki eno okwetooloola eggwanga lyonna. Tandika lwakutaano tusuubira ku lwomukaaga Lwessande n'atugera ku Lwessande abasinga n'abawala naye nga tuba tuseeteese nti mu nnaku 10 ojja kuba abala abantu mu kitundu ekyo n'abasobodde okuba nga abamaliriza. Kati bw'aba ng'okola nga ku lunaku okutuusa olw'ebbalaza n'ogenda okukola nga tusuubira nti bajja kuba abali awaka. Bano abali awaka bajja kubeera nga bababuuza bakuddiramu. Bw'obanga obeera wekka mu nju osibawo n'ogenda n'ofumawo era enteekateeka ensonga lwaki nti n'abala abantu agenda kuba atambula n'owakakiiko mu kitundu bajja kuba basobola okumanya kiseera kisaawa kizobeerawo basobole okudda okubala. Bw'abadde ayogerako ne bannamawulire abamusanze ku kitebe kya disitulikiti e Wakiso, akulira abakozi mu disitulikiti eno Alfred Malinga akakasizza nga disitulikiti bwe yeetegekedde ddala okulaba nga bannawakiso babalibwa newankubadde nga waliwo abakulembeze abaavaayo ne bategeeza nti eno terikyali kikoleddwa. Really, in the issues of being prepared, the program is on course. Let us all be there at home and be ready to be counted. The technical people are there. We've recruited supervisors, we've recruited enumerators, even in excess. So there shall be enumeration. James Muwonge nga yavunaanyizibwa ku bibalo mu kitongole ekya UBOS asabye abazadde baleme kukweka abaana abaliko obulemu wabula babaweeyo babalibwe. Okunguudo n'abasula mu kunguudo n'abasula ku maduuka nabo bajja kubalibwa. Waliwo abantu abamu bamanyi okulekayo abaana abalina obulemu ne bataboogerako. Tuukira omulanga buli omu kuba mwana wa ggwanga mu bajjeeyo nabo bajja kubalibwa. Okubeera n'obulemu kimugamba si munnayuganda. Ye ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Dr. Matia Lwanga Bwanika asinzidde eno n'akubiriza bannawakiso okubaawo mu buliwo kisobozesa ab'ekitongole kya UBOS okufuna ebibala ebituufu ebibakwatako nga kyakuyamba gavumenti okutegekera obulungi eggwanga. Enkola ya disitulikiti position yaayo geographical. Kati kitegeeza nti ate census tugyetaaga nnyo nti tugenda okutuuka myaka 10 egiri mu mateeka nga twafa dda. Kati tewaliiwo ngeri gy'oyinza kuddira n'ogati buli mwaka balale. Okujjako ekyo kibeeramu policy makers okunoonya policy eyinza okuyamba Wakiso mu nkula eyo yakulamu. Kakati baatubala nga tuli 2.7 tuli kati oyinza okusanga nga tuli 4 million kyotojja kusanga mu disitulikiti. Kati kiba kitegeeza ku nsonga y'ebyokwerinda RDC Justin Mbabazi akakasizza nti bakuwa obukuumi abagenda okukola ogw'okubala abantu ng'asabye abantu abasula mu bikomera okukolagana obulungi n'abantu bano ate baleme kubateera mbwa kuba kibeera kitaataaganya enteekateeka za gavumenti. Abalina ebikomera oba ze tuyita gates abamu babeera n'embwa mu bikomera ate omuntu bw'ajja nga bano abakozi ba gavumenti abagenda okutambula oba abantu batraininze okulaba nti temubateera mbwa baluma bantu balungi bajja kuba balina ebyogerako okulaba nti exercise eno etambula bulungi. Era Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.